Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Imam Hussein Ssebunyi Masjid Hamza. Sesidiba bamunange era tusokusiba kwange n'okwebaza kwange eri mukadde waffe omukulembeze waffe w'ebyafaayo Sheikh Elias Kavi Sheikh Elias Kigozi Nkanji olw'ekyengera kyeyatuwa ekyokujja okukola hijja n'okulukako mutuma ebitiibwa nange mukigamba tuwala musei olwa muna nga tumaliriza emikolo gino ejya emina era nga tusubira okuvaawo ekiro kyaleero nga bukya dde mu kibuga Makka sebo okusimba kwaffe gyoli era tukoowoola abantu bonna okubaawo ngenda kusomeza 22 ogw'omusanvu nga tutuusa kazi baffe kitebe kyaffe ekyekaliiti wamu n'okugulawo eddwaliro lyatuzimbira nga abatuuze n'abantu bonna bakufuna apulokubeera nga liyamba abantu abo inshaallahtusaba Allah subhanahu wataala amwongere embabula obuvumu n'okubeera obumu n'abantu be nga bwali nabo aba tutaasa ab'ensaalwa ab'efitina n'abenge sabaaaa akukuumire wamu ne mukadde waffe Muhammad Uthman Allah subhanahu wataala yanayobya isilaamu kubeera tuwagatuo bino inshaallah rahmani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam.